Muguno. Musomuguno tukirize fena tugwe embracing. It is this financial literacy campaign egenda okutujja wansi gye tuli naffe tubeeko ku ddala we tutuuka. Kubanga ejja kutuyigiriza tusevinga tutya, ejja kutuyigiriza tujja tutya emergencies bwe zijja tuzikoze tutya, ejja kutuyigiriza tuinvestinga tutya, ejja kutuyigiriza protection tugikoze tutya n'ebintu ebirala byonna tugende mpola mpola nga tuyiga. Omuntu ojja kwesanga nga amagezi ago g'ofunye gakuyambye, tegambye gwe, gayambye gwe ne generations. So kakati ku Saturday eno tulina omusomo bwentu bwentuuka ku musomo guno gwa Saturday. Tukoowodde abantu, tugezezzaako kugenda mu contacts, tugezezzaako kugamba byonna, naye omusomo guno guteekeddwayo nga guli America yonna, guli mu Canada yonna. Omusomo guno tulina different centers gye guli, naye gwe sente ekuli okumpi, gendayo osome omusomo guno. Tetumanyi different centers oba babataddeko, naye nkakasa fewaana ewaffe ewuban gugenda mu Massachusetts gugenda kubeera wano Crane Plaza. Njerabidde ekigambo naye ndoza Crane Plaza, Crown Plaza, Wuban. Tukiteekako era tugenda kukiteekako. Jangu tusome, lunaku lugenda kuba lwa Saturday, lujeeko. Jangu oyige, jangu oyige, ogenda kuyiga, jangu ne ddoola amakumi abiri. Jangu oyige, ate bw'oba toyagala kupaatinga n'amakumi ga abiri, omuntu akuyise ku mukutu guno mugambe, gwe mugambe nti nze ndi interested, ajja kuzikusasulira. Si lwakuba tolina, naye ye amanyi value y'ekintu ky'akuyitidde okugendamu. So mbadde nsaba tu blocking off that time je tugende tuyige. Si Massachusetts wano fekka, fenna gye tuli wano, as long as you are in this country, America ne Canada, ojja kuba able ku accessing omusomo guno. Tekugenda kuba ku Zoom nti ino ogenda kubeera gy'oli ewaka bakuweereze Zoom link, teriiwo. Ebifo byonna bagenda bifo byanjawulo. Mujje tusome musomo guno jangu, leetayo abantu babiri, leetayo basatu. Ate bw'omala okugusoma totuulira information, geno spreading. Kyekyo kye tuva tubagamba nti banne nti mutujoyininge tusome omusomo guno ffenna, tuyigirize abantu baffe. Abantu mu America tetugenda bamalayo. Bw'ogenda okulaba abantu abamigratinga to this country every day on a daily basis, kati baliirira mwe bannayuganda tuba bameka, oteekeko Africans bonna, bonna omala oteekeko Asia, oteekeko bano baspana everywhere. There are so many people. Ojja kugamba nti nno abantu bajja kutuuka okugwayo, tebajja kugwayo. Ate n'ekyokubiri ne bwe bagwayo, si buli muntu gw'osomesa nti ajja kumanyirawo ky'omugamba. Abamu tulwawo okumanya, abamu tulwawo okwetegereza, ate abamu twanguwa, ate oluusi abamu twerabira mangu. So tuba invitinga baganda bange, omusomo guno ogenda kubeera ku Saturday olunaku lulamba okuva ssaawa nnya. Gw'otukutteko yenna jangu ayige. Mujja tuyigire wamu, tuyige ebintu ebitukwatako. So nyongera okubaaniriza, Mukama yeebale atukuumye, katugende mu musomo gw'olwaleero, twongereze awo ate nga bwetu omusomo gwe soogeddeeko gugenda kubeera gwa Las Vegas. Ogwo gujja kubaayo omwezi gw'omusanvu, ogwo nno guba munene nnyo nnyo, guba gulijja kubaamu abantu abawera ndoza emitwalo ng'ena. Naye tusaba nagwo mutuyambe mugujjumbire right now. Guno gwe guli okumpi era gwe tutunda ennyo, tulabe nti abantu baffe mujja ne tusoma wanammwe. Abaali wano Massachusetts temwetaaga kulinnya nnyonyi, oli gujja kwetaaga okulinnya nnyonyi. Tewetaaga kulinnya nnyonyi, abamu osobola n'okutambula, abamu ojja kusobola okomyutinga, abamu osobola okuvuga. Nsaba Mukama atuwe omukisa nga tuwuliriza omusomo gwo. Michael, it's your turn. Mukama wange akazindaalo nkeeyanziza. Bannange mbabuuzizzaako mwenna abazze ku mukutu guno, bwe guba nga gwe mulundi gwo ogusoose, bwe guba nga gwe mulundi gwo ogusoba mu gw'okubiri, ate gwe naawe nkusanyukidde nnyo. Weebale okuba nti buli kaseera
oyagala okujja okubaako nekyoyiga. Kubanga nga Nammande bw'agambye, ebiseera ebisinga temundaba. Ebo twagala kulabako naffe tetukumanyi. Ate kati Really? No, no. I have to. Oh, wait, what happened? And then you get them. It was there. We need them as in knowing about Michael Cathy, Linda. Never Michael K. Linda. Nayengo kumpulira mumpulira. Tukuwulira ssebo naye ffe tetugiraba. Nze nange ndetse kulaba nze kati nkulabeyo otansutujja wali nkulabyeko kati oyo kati ndabisa. Awo nno naye bane kapalaga ebintu byo. Nga yenze oyo. Okay. Simanyi naye simanyi ani adayingidde mu kamera yange naye nga ekisookera ddala bannange njagala okubeebaza mwena mwenna abasobodde okujja okubeera wano okusobola okusoma naffe okwefiiriza ttayimu eyo okujja okuyiga si kya buli muntu kubanga ebiseera ebisinga tulowooza nti tuli bize naye ogenda okulaba nga obwa bbize bwe tuli mu bya ddala tugenda okumaliriza nga tetulina ssente naye ng'ate tubadde bbize kitegeeza obwa bbize bulungi naye buli lw'otamanya kiki ky'oyina kkola then obwa bbize obwo tebugenda kuyamba so y'ensonga lwaki kiri very important okutegeera ki kye tulina okkola naddala nga tuli mu nsi ng'eno ey'Amerika kubanga ebiseera ebisinga tugenda kumaliriza nga okola nnyo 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 naye nga tewaliiwo kiraga kwegamba ky'osobola kulaga nti nkoze kino ne kino ne kino sometimes weekiri naye nga Nammande bw'agambye is it enough is it what you were looking for ky'obadde ng'onoonya kyekyo ky'ofunye okakasa so omulimu gw'omusomo guno kwe kutujjukiza obuvunaanyizibwa bwaffe naddala nga tuzze mu nsi eno ey'Amerika okutegeera kiki kye nnina okukola omwezi guno ogwokuna strategically mu Amerika baagufuula the National Financial Literacy Month baali very strategic lwaki kubanga baamanya nti waliwo omukyala alina okujja wano naye I think atuuse nga byetwogera tabitegeera naddayo weetaaga omuyamba omukubireko kasimu atuuse wano ng'olulimi lw'oyogera alaba French. Kati naye alimba yadda expecting ati kulimi adde amanyi twogera luzungu kaale agaye bino mbitandikirewa so mbadde ngamba nti mu America mu 2023 baatunulya ne bagamba nti number one ngaba mu mwezi gw'okuna ebiseera ebisinga wewabeera okukoma okubala omusolo in fact guno okubala omusolo kugenda kukomanga ennaku z'omwezi 15 kati ne bagamba naye abantu ebiseera ebisinga bwe bafuna ssente z'omusolo kikye bakola nga beeyanza nga bameketa buli omu aba aludde nga yalakasira ddaga nwange akasente kazze ng'ebiseera ebisinga akasente kano kalabika ng'ak'obwereere so buli lwe kalabika ng'ak'obwereere enkozesa yaako etabuka etutabukako kati bo abamerika kye baava bagamba nti omanyi kye tuba tukola
tutekewo omwezi gwokuna okuvira ddala mu 2003 ne bagamba nti tuddire omwezi gwokuna gubeere nga mwezi gwa kusoma finances ng'omuntu bw'ajja bw'agenda ewantu we basomesa ebyenfuna ategeera oboolyawo kiki ky'alina okukola ng'ali mu ki ng'ali mu ggwanga lya Amerika. So ekyo nno yensonga lwaki omwezi guno gwafuuka omwezi ogwa Financial Literacy Campaign. So kati naffe olw'okuba nti tuli mu ggwanga lya Amerika twagala okukozesa omukisa ogwo. Mu Canada omwezi ogwo guliyo, I think ndoza mwezi gwa kumi n'emu mu November mu Canada bo lwe bakuza omwezi ogwo. N'olw'ensonga eyo tugenda batamamuko mu mwezi guno naddala nga twogera ku ki ku finance. Lwaki tubatama? Kubanga nabo baakiraba. In fact nabadde nsoma wano ku nsonga lwaki baaki lwaki omwezi ogwo baagufuula ng'era bwe mbagambye njagala nnyo okulaga obujulizi mulemega nti omusajja kasajja profesa abijjawa siri profesa mbisoma busomi. Ne bagamba nti after you submit your taxes take a day or two to review how well you're doing financially. So literally omwezi guno baateekawo okuba nti nno gwe mwezi gwa finance. April has been officially celebrated in the US as the Financial Literacy Month since 2003. Reason being, the purpose of this recognition is to highlight the importance of gaining practical money management skills and to support systems for teaching Americans how to establish and maintain positive health financial habits. Why? Because tuba twakava mu musolo, tubaze omusolo, batuddizaayo kasente oboolyawo, kati akasente ako tuleme kalya. Wabula tukole ki? Lwaki gundi yange buuka buuka? Zituke. Okay. So, n'olw'ensonga eyo, omwezi guno, mbadde nkusaba buli lw'owulira ekintu kyonna ekikwata ku finance, bambi genda, otegeere ng'obudde bukyali nsobola nti okumanaginga finances zange. Ezimu ku goal, lwaki kiki kye tulina okukola mwezi guno? Number one, okutegeera goal setting. Okutegeera how do I set my goals both short term and long mid term ne long term goals. Bw'ojja wano mu office yaffe oba bwe twogera naawe tukuyamba okutandika okusettinga goals ezo. Okutegeera how do I set my short term long term ne mid term goals and choose goals that are specific, realistic and achievable, because most of the time goals teziri realistic. You can't say nti njagala ngenda kukola ki, ku example ki, ngenda kugula ngenda savinga emitwalo esatu omwaka guno ng'ate okola emitwalo etaano. Njagala kugula nyumba mu mwaka gumu. It's not realistic. So oteekeddwa okuyiga okusettinga goals zo eziri specific, okay, realistic and achievable. Abaaliwo mu January twayogera nnyo ku setting goals because twali tutandika mwaka. Bw'obanga tewaliko no problem, ezo gundi zonna ziri recorded, osobola kugenda ku YouTube eriko Kapalaga Baby n'otandika okuziwuliriza. How do I set my goals? Nsobola ntya okusettinga goals z'omwaka? I have to be specific. I have to be realistic. Chino kumanga chidi achievable. Then you must learn
you must get the knowledge, gaining knowledge, identify the personal financial topics in which you need greater understanding. Buli lwakuna kumusomo guno kuzumi yemuji uliko tubeira uwan. Buli lwakuna tubeira uwan. Neenga lwachi tubeira uwan. Because tu wakaro kuata kutopik seze zenja ulo. Lwachi tubeira uwan. Banango romu kaga muje. Jakolu naku. Wewe yo. As a dollar bibiri zo gendo kola for that day. Guess what? Biongendo kusoma. Tebi genda kuyambo kusevinga enkumi nenkumi za dollars okola. Nae olunaku olwo oli very busy. I understand wetaaga okukola sente. Nae my dear. Kyogenda okufuna eri ogenda kisasulira dola abiri. Kyogenda okufuna Las Vegas ogenda kisasulira dola bisatu. But once you come back, kyogenda okukola ate kigenda kusingira wala tewandikoze mu time. So nkusaba, jako olunaku olwo lw'omukaaga ojosome. Omanye, how do I set my goals? Omanye, how do I invest? Omanye, how do I manage my money? Buli lw'ono obeera busy, buli kaseera n'ogamba nze ndi busy, ndi busy, ndi busy, tekigenda kuyamba. Then, family meeting. Schedule a discussion about your family's money goals and plan to achieve them. Gwengo omukyala, bw'obanga ojja wano, ng'omwami toze, iti mutwale ubani ku Crown Plaza ku Saturday. Mgai tukendeko out. Mture itere. Because uriruono jawanu. Gweno manye chokola. Agenda kudraginga. Agenda kufukide chizibu. Mga kwayaga agenda maso. Normally. Abachala pamanyo oku managinga sento. Kutusinga. Normally. Kati na ye omuchara, chovula bantu, singa nkola census ku bantu wa mikawa li kukole enu. Oja kwesa nga wasaja tulikonga ngaba meka. Right? Luachi, kubanga, abachara normally bali emotional about family. And when it comes to money, it is a family matter. It is not only an individual matter. It is a family matter. Butuma la tuogela kusente, oyagala omanyi banayi, family yange koletia, banayi ngeenda kumana sente meka, banange chiche ngeendo kola, ebi oyagala obimanye. So yensonga lwachi, it is a family matter. Now, bambi, tuletele omwami yoyo. Wawanga tasobola uliliza kuzumu wanu, pati mutuletele uban. Bobango li Massachusetts. Bobango li Maryland. Mutule tere ku Greenbelt in Maryland. Bobango li California. Omusomo jeguli. Same day, same time. Guno omusomo gutambula, gugenda cutting across America yonna. Luachi. Because of this. Amasajja government ya America munkumi biri mwabi, mwese 2003. Yatula negamba, abantu wafuna sente baziri ya. Abantu wetuba diza sente baziri ya. Katuko zetu tia. Nchyo mwezi gwa epo, ugufule National Financial Literacy Month. Baberenga bulikwechusa, bawuliriza financial literacy. Financial literacy. Na hei wali abantu banji nyobe tugamba, netuba tama. Na henga netuba tama, netuba wemula. Wabula tubatama kwa tuwakubira nye simu okuyiga okusavinga. Can you imagine? Gundi, chukulu linda na yangu kubira ama simu banayo. Mwano yu tata kukuba simu. Nenga chaku gamba is how do you manage that money that you're making? Ukola sente nyingi na bagamba wani. Abantu abasinga obungi. In fact, tugwa mu dala mu America. Tugwa mu dala ya middle status. Tuli mu middle income, sente ze tufuna. Na yewo, tunula munsa oyo, dalwa muogwa. Bwobanga si muogwa, ensonga rachi wetaga, okuyiga, okuja wano, osome, omusomo gwa finance. Otegere shicho, oteke dokola, ngoli wano na fe. So, now, tugenda kudayo ku basics. Okutani kila dalwa okuyiga. Nzimba ntia financial foundation.
kubanga omwezi kati gutandise ogwa financial literacy. So tugenda kuyiga nzimba ntya step ku step, step ku step. Nolwekyo nkusaba bwe gubanga gwe mulundi gw'okusoosa okujja wano, tulekera awo. Because ne bwe tunakuwa insurance, ne tukuwa investment, ne tukuwa college fund, tekimala. Naffe penyini nyini ensonga lwaki tubeera wano ne tuyiga buli kaseera, is because tosabiiga mu lunaku lumu. Now, buli lw'owulidde omusomo weetaaga n'ogenda n'oyiga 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 n'oyiga. So now bwe twogera ku financial literacy, first of all tuteekeddwa okumanya where do we come from. Abaaliko wano emabega nabagamba nti statistics, I want us to look at the statistics. Statistics ziraga ki? Statistics zitugamba. I want to share my screen. Statistics zitugamba nti out of abantu abali mu America, 33% or more than 77 million of Americans don't pay their bills on time. Can you imagine? 77 million. Baberaka olunaku nga bilu ziganye. Njagala bwe njogera bino, wetunuulire wogwa. Then omanye lwaki njagala nnyo gye ku financial literacy campaign eno. Lwaki njagala nnyo gye osome. 77 million don't pay their bills on time. Ne bagamba 39% carry credit card debt from month to month. Nti kuffe buli bantu kikumi boobala bw'oti. Buli bantu kikumi boobala. Abantu asatu mu basatu bayina credit card debt. Okay? Kubuli bantu kikumi boobala. Ogwawa. Ne bagamba, only 59% of adults say they have some savings. Abantu 41% tebalinayo yadde ka saving akabibibi. Njagala nga njogera statistics otikinge ogambe awo siriiwo, awo ngwawo, awo siriiwo, awo ngwawo ng'oli mu America. 41% ku bantu abali mu America tebalinayo yadde ka saving akabibibi. Statistics ziraga nti abantu abali between age 55 and 66 olwaleero tebalinaawo yadde ka saving konna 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 ke baakola retirement. Batunuulidde kintu kimu, social security. Nti abantu abasinga obungi tutuulaawo nga mind yaffe yonna yonna etunuulidde kintu kimu, kasita nina social security. Now, ekyo kyannaku. Kyannaku nnyo okuba nti nno otunuulidde social security. Naye ate nga ge mazima. Wabula si musango gwo obutamanya. Naye mu Uganda tugamba nti obutamanya tebukola ki? Tebukugisaako musango. Yadde si musango gwo, teri yagamba. Kati otandise okutegeera, oze ku kkoola eno. Ensonga lwaki namanda agamba yita ne munno. Yita munno tuyite mu bintu bino because biri very important. Unfortunately, ate bye tutawa nnyo makulu. Omusomo ogwo ogugenda okubeera e Uba oba ogugenda okubeera mu America yonna, njagala ogendeyo olabe bantu ki abanaabeerayo. Abantu abasinga okubeera mu misomo gino ba China, ba Jindi, ba Asia, bangi nnyo. Why? Naturally, ewaabwe ba savings.
njagala otunuulire omu China China omu Asia inaina mukwano gwo olabe naturally ewaabwe they save a lot of money kati buli lwe bafuna omuli buli lwe bafuna wawe baba basomera bakola ki baagala okuyiga mo fe nayogera wano mulundi guli nabalaga statistics abaaliko nga 3.5 million black Americans 3.5 million tulimu negative net worth nemba nyonyola nti net worth gwe bwoba oyagala okutegeera oba oli mu 3.5 million ezo bira ebyobugagga byo byonna oyawuleko amabanja olabe wawoogwa ebyobugagga byo bw'obikwata oyawuleko amabanja olabe oba ogwamu mubali obulungi oba ogwene ewaffe naye lwaki wabeera ewaffe ekyo nze kyekizibu kyange lwaki eno ye wabeera ewaffe lwaki buli abazungu bo lwaki tugamba ebyo byabazungu ebyokuseevinga byabazungu omanyi abazungu bano bo baafuna omukisa omanyi ba abazungu baaseevinga ffe kiki kyetukoze okukyusa okukyusa neffe generation kale eziddako zibeere nga nazo bagamba nti omanyi abaddugavu abo baaseevinga generation eyalimu bakapalaga eyali y'amaanyi naye sebo abaana baffe bagenda tunuulira amalala bagende naye muzeeyi ddala bweri sinsiyale wali ku ki kiki kyetusobola okukyusa okuleetawo enjawulo kyetwogerako wano what's more than half now think it's acceptable to default on their mortgage if they can't afford to pay it nti kyannaku nnyo nti abantu kati balowooza nti okuba n'ebbanja kiri okay kyannaku nnyo nti abantu bagamba nti bwe babanga bwe bakutwala mu collection it is okay bakubanja ssente z'eddwaliro bwe bajja kutwala mu collection it is okay that is very sad bw'obanga okubeerawo olowooza nti nsobola okubeera n'ebbanja nsobola okubeera ne basobola okummanja ebbanja teri wano ennyumba tebajjaane wodifolti nga bajje tebalina nnyo kye bajja kugira that's very sad now njagala okubajjukiza abooluganda nti tuli mu nsi esinga ekonomi ennene mu nsi yonna njagala okujjukiza gwe mukwano gwange ali wano nti amerika ensi gy'obeeramu y'ensi esinga obunene mu ekonomi mu nsi yonna canada statistically eri ndowooza mu kyamunaana kitegeeza nayo eri wala bw'obanga oli kuno ng'oli canada naye abaffe fe abagirimu waagwani You don't want to be a statistic. You don't want to be part of that bantu abo be babala. Because these problems are all around us. Zituka kuba family baffe, zituka we are living the same kind of life. Ne twali nnyonyi ne tugenda kucheyo. Echeyo kino kyendiko kyenjeze. Bwe nzirayo kigenda kukola kitya oba bwe ntuuka ne nditayalinga which kind of life am I living life ya mu America eri very quick
ng'oyagala otegeera nti life y'omu America eri kwiki gendako e New York olabe buli muntu ali very speedy naye n'emyaka bwe gityo bwe gidduka. Before you know it, tuli mu epo wa 2024. Just like that, tugenda tuuka mu June. Just like that. So, omukyala gwajja n'amanda mbuuliro. Okay. Just like that. Kakati, kitegeeza ki? Kitegeeza nti tuyina okwetegeerera, tuyina okubaako ne kye tukola, naffe okukyusa si ffe ffekka wabula ne community yonna. It's ironic that we live in one, in the wealthiest country in the whole world, but we always have money problems. We work hard all our lives, but we retire so poor. We do so much to raise our kids just to see them finish college with a lot of debt, and debt becomes a way of life. Omwana nao gamba chimunzo, omwana na mzali ya mu America, kakati America chirunji chayo sobolo kufuna mabanja. Na wanga cha kusikira kwa wofa, banja. Eyo saiko, neyeddamu, bweto, nechigenda maso, paka. Bwetu tachuse. Chigenda kuba chivinyo. So, lwachebebe nabibedao. Because we don't have much, and we don't know much. Tuina kasente. Atino kumanya tetumanyi. Nobody teaches us how to manage our money in school. Mikwano jangebo nabe interactinga na baba afuna omukisa yadde okusomera wano mu America. Ebintu bino tebiba bibagamba. Wabula lwaki babazungu babikola? Kubanga babisikira. Babanga abasikidde ebisikire. Babanga abasikidde ebisikire. Omwana ava buto nga bakimuyingizaamu, this is how you save. Nava buto nga amanyi engeri y'okusavinga. We want to create that culture. Nafa abaana baffe bakulenga omwana amanyi nti bwe nkwata akasente, buli lwe bampaayo akasente ku kirabo kya birthday. Mummy, I want my money in my account. Tuteekeddwa okuyiga. Financial issues are not often discussed, and financial products are not always explained. Most people have trouble balancing their own checkbook and reading a financial statement. We use credit cards every day and don't always understand all the hidden charges. We buy insurance policies and stick them in a file cabinet. Bino bye bintu ebitubeerako bannabo ne baseba ab'oluganda. Teriyo muntu ajja kunyonnyola. Ze nakolanga mu kampani bagita advocates. Ne bampita mu office. Ne bangamba kakati tuyinawo waneeno package eno tugaba 401k. Wandijagadde. Ngabi ebiki. Tujanga kuba tukujjako sente. Nebirala. Nze byasi bimanyi. Era sinza kunyonnyola nti bangamba bwe bati. Wabula mmanyi ekintu eki. Omuzungu yangamba we shall be deducting some money. Kasta nawulira asaamu money deduct. Yeah, don't try it. My money is my money. I want my money the way I make it. So please, I don't want to sign that.
ne babanga ezo sentence kwa zeki zero zinze just like that. Why? Knowledge. I didn't know. I am an artist. Ndi muimbi. All I know is make money, go sing in a studio. That's in the chichenku zenda. Tell you muntu yanso mesaku how to manage my money. Bantu bameka balinga nze. Imagine singa nakolera company eyo for 10, 20 years. I would have lost money for 20 years. Why? Butamanya. Nandi wade simanyi. So, chichiche njagara, banyawo ne basebo, tumanye, twegombo kumanya, tusome. Tuina book club every single morning, Monday to Friday, we listen to a book. Why? Abasajja gye bajja okumanya n'aba ng'amanyi eky'okukola. N'aba ng'amanyi kiki ky'alina okukola with their money. N'awulira omugagga gundi yakola ki. Gundi bwe yawandiika bweti kiki kye yakola, bye bakola. Naffe tulina obyeyigiriza. We have to learn to manage our money. So, we contribute to our 401k or RSP Canada, and we hope someone else will take care of it. We are just expecting someone to take care of it. We know most probably someone will, but I'm paying my money in my 401k. But if you ask me, kati yetu sewa, nze simanyi nze banzi yako sente kumulimu. And guess what? Many people actually leave ogwo mulimu n'agenda ku mulimu omulala n'ezo sente nga takyajjukira nti yaziina. Nga takyajjukira nti yaziina. Ezo n'azireka eyo. Namande kye yayogedde nti kati bw'afa kati tugambe nze nakolako ku advocates, right? Now those amount of mekawe meeting, let's say nakolera advocates for 10 years and I had money in my 401k for 10 years with advocates. Nengenda kumulimu mulala, nengenda kumulala, nempasa mchara wange, netuzala abana balala, netukola byonna byonna. Nemfa, let's say 40 years to come. Ani alijukira nti nakolako kwa advocate era yanzijako sente. Now, what happens to that money? Because banzijangako ki? Sente. Oba kankwesinari endala. Kampani evuddewo. Company evuddewo, sina we nkola ki? Simanyi kyakola, simanyi wa egenze probably you're filing the bankruptcy, but balinga banzijako sente. What happens? Abuziza, isn't it transferable? Tujja byogerako ebyo byonna. Naye kati njogera ku, I'm not talking about transferring. It is definitely transferable. But I'm talking about Michael Kakande, akolera company X. Okay? Bamujako sente ya signinga. Because just imagine, ngugambe unagenda mu advocates bangamba bajanga kunzijako sente nengana. Chitegeza niwe nandigambe kari. Nani signinze, and that's it.
when nandi vuddeyo, what are the chances that I would follow up on that money? Oba singa mfa, what are the chances that my family would get that money? So until we get to understand all these details, ezo details tusobola zifuna tutya nga tujja ku misomo nga gino. Ogenda kola naye okole ofundikire ng'okolera bwereere. So sindi sende zote wazi saving tezaliyo, wabula zaliyo, naye n'okubyerabira wabivaanako dda noga. Iba ne nakolerako mu igundi company bansijangako sente. So ng'ate ezo sente twandibali tuzikwata ne tuziteeka mu accounts nga annuities oba biki ne ziba nga zikola ne zikuyamba mu retirement. But knowledge, we are living in the wealthiest country in the whole world, but we lack what? Knowledge. Knowledge. Why? We are too busy to listen. And because we are too busy to listen, we spend a lot of money, we waste a lot of money, or we forget a lot of money. I'll ask you a question. How many people die and then we do a GoFundMe, yet they had money in their bank accounts? And no one knew. What happens to that money? Why should my family suffer when I'm dead? Ngabaddenga nkola. But anko kusonda banange tubuzako zino, banange tubuzako zino, banange tubuzako zino. Ngabaddenkola. We all want to have a comfortable retirement. Njagala yo muntu omuwana ngaye nti nze bya retirement nze sinze ne wembona wona nga nditaali nze naye kati njagala nnyumirwe emmere njagala nnyumirwe ndye bulungi naye okubona wona oba mbona wona nga nditaali nze ebiji obubona obona sibuyinaako buzibu. We all do it like retirement naye abafe tukola nnyo n'okola. But what happens? Abamu tukolera wana abakadde. Netubala bidida. Nebatusasua sente nyingi. We definitely make a lot of money. But, abafe, ezo sente. Singana fetutu ukamu chisera angecho. Do we have enough money to take care of us? Do we even understand what is happening in the world? In the community of it. Walomu chala gwenjagara tuulirize. My sister, welcome. Evelyn. Hi, Michael. How are you? Good. Welcome, my sister. Thank you. Yeah. Let me first talk about you in Luganda. I know you will learn Luganda sometime, right? Hopefully, and, yes. Yeah, and then you're going to share. So, omchano no njagala tumuulirize. No wegendereza. Bwetumala, bwobanga tonafuna wogenda ku Saturday. Nkusaba ofuneyo olunaku olujeko. Oje osome. Bintu bino bye tuwogerako because very very important. Ku Saturday eno tulina omusomo across the country. Buli site kuli okumpi gyeguli. Bino si bintu bya Bannayuganda. Wabula naffe Bannayuganda tugezaako okubeera part of the financial campaign. So omukyalo ono ayina story eri
ey'ennaku. Naye namusabye ajje agitubuuliremuuko. Oba oliawo tubeereko n'ekyokuyigirako naffe. Oba oliawo tunaabaako tunaayiga ne tugamba, okay, now I know there are certain things I want to do. So, Evelyn is my sister. She's my workmate here. I didn't know about her story until yesterday. And I said, oh my God, I want you to come and share this story with our people. So Eve, every Thursday, I host, I and Marion here host a national webinar for Ugandans. And we basically talk about everything finance. And we are so delighted to have you, especially on this first Thursday of the National Financial Literacy Month. And I am so proud of you. I want you to know that I'm so proud of your spirit of fighting, and your story is so inspiring, and I definitely want my people to learn from you. I expect everyone to learn a lot. Just briefly talk about who Eve is. Who is Eve? Okay, I'm gonna talk slow so maybe you can translate to them. Sure. Right, okay. Well, good evening. Just a moment. Wali woche mugamba atamanyi luzungu na indala lwachi atembo na abona okutuuka mu. No, she can talk slow but translate. Waliwo omuntu ayetaaga okuvuunula kuno. Michael, they are not going to tell you, but there are some people who might not have maybe a lot of understanding. Kind of English. I don't know. Okay. Go ahead, Eve. I was just making sure someone needed the translation. But go ahead, I'll be translating. Hey, good evening, everybody. My name is Evelyn Delgado, and I joined the campaign July 2022. July 2022, we are joining the campaign in New York, so Mesa Land. By December 2022, I was MD, marketing director in the campaign. Mo July yali afuse marketing director mo company ya foba mo organization ya fe echo chitibwa omuntu ngo afuse trainer ngo sobola okusomesa abantu no training na abalala. I joined the campaign because I was looking at protection, and a friend of mine told me, she knows me very well and she knows what I was looking for. So she invited me to the BTFC, where we meet now. And I love the BPM that they did there. So, yari anonya insurance. Nga waluo mkwano gwe amumanyi. Iranga na achitegeira konti alimukunonya insurance. Kwe kumuita okuja kwa ofisi ya fewano. Mumuako gugwa yogedeko. We atandikira era okwolwo lwe yasalawo naye abeere omu ku basomesa. I thought that I was fine whatever I need at that time. But this is the beginning of my story in WFG. But a long time ago, when I was 13 years old, very young age. So, you have a story at WFG. Nayenga tana tuka ku story asose to Zayeda. We are 13 years old. Yali ne miaka kumi na esatu. Okay. Listen to me and try to catch the ages. Okay. Because it's really interesting. Ayagala nyo
tugoberere emyaka gy'ayogera. Okay? Lwaki ayagala nnyo tugoberere emyaka? Kubanga agamba kyemyaka giri interesting. TikTok ngenda gijjako, bino nja bipostinga nsobole nange okonsentratinga ku story eno. Naye ayagala nnyo tugoberere emyaka gy'atugamba kubanga giri very important. So, okay, atugambye nti mu 2000 edda nga wa myaka 13 yaina emyaka 13 kati we story wetandikidde. Genda maaso. Go ahead. 1 3 very young age I met the big words that all of us are really afraid, cancer. I faced a lymphoma cancer, Hodgkin cancer, okay, at that early age. And through chemo surgery, I beat the cancer. Thanks God, my family has the money to invest on me and the doctor, so I can beat the cancer. Nga wa myaka 13 yalwala kansa. Kansa ekika kyogedde sikijjukira. Naye kansa bwe yamulwala agamba nti Mukama amwebaza kubanga famire yali esobola okumulabirira okusasula ssente ne bamujjanjaba naawona. Nga wa myaka 13 jjukira yagambye take care of the years gy'ayogera. Okay, so I had at that time I have 12 sections of chemo and 8 sections of radio plus the surgery. Bamuwa chemo okumujanjaba bamutekako chemo ne bamuwa ne kirala kyagambye sikijjuke bana enanga ebimu ebyolusawo sibimanyi nnyo ne bamuwa ne surgery ku myaka 13. I was so happy, you know, my life keep going, age 13. But 10 years later, at age 23, cancer hit me back again. That time, I had a stomach cancer. Now, yagambi genderera nye miyako. Now, that was 20, inga wa miyaka 13. Kakati kumiyaka, abiri mwesatu nga wayiseewo emyaka 10 yaddamu n'afuna kansa ku mulundi guno nga kati wa lubuto ku myaka 23. Luli eyasooka yali wa 13 ne bamukolako kimo ne bamulongoosa ne bakola biki naawona. 10 years later n'afuna kansa omulala kati wa lubuto yena maaso. That cancer was in my stomach, and as again, when you have cancer, you need surgery to remove malignant cells, but also you need chemo so you can kill the other cells that's still alive in your body. So, olw'okuba nti yali afunye kansa oyo era baakola surgery, naye bw'okola surgery mu kansa ate era oba weetaaga chemo basobole okutta bu cells oba obutafaali obumuleeta kansa munda mu mubiri gwo. So kati kitegeeza era baddamu ne bamukola sajale kakati era ne bamukola neki ne kemo. 10 years later, okay, we're talking 32 years old, okay, I had again cancer in my thyroid. Fortunately, I didn't need chemo, but I had the surgery, so they remove all my thyroid. It's thyroid chechim in Uganda. Chechim thyroid dokoli. Mudokoli. Kakati, Duki Laruri, yasose 13 years. Nadako 23. Kati bwaweze miaka asatu mwebiri. Nafuna cancer.
ow'eddookooli. Ku mulundi guno yali teyeetaaga kimo, naye yali yeetaaga sajare. Kati ali 32 neera ne bamukolako sajare ku ddookooli bamuggyemu kansa. Oyo kansa waakumeka? 3 years later, so I was 32 with my thyroid. Then at 35, I hit again cancer kidney, but, and I have breast cancer. When is that? 35 years. 35. 3 years later, after 32. Oh, 3 years. So, kakati jukira ori kati cancer abadde wadokori. Bamu jemu, bamu koze chi, bamu longo seza, kuolo te agenda mukimo. Ni waite miyake esatu. We yari aweza 35. Nadamu na alwala kansa. Owe bere kuluno. Go ahead. That's my right of my breath. But then, 3 years later, okay, I got again cancer in my right side. First was in my left, then it was in my right again. So I went through all the process, plus chemo, and then I had a double mastectomy, and again, go through the process again. Akati. Right side. Kansa ya soka ngali 35. Yali kubere area left. Ni waite miyake esatu. Wakati atene bere area dio. Na yone elifuna kansa. Wakati ngabai no kumu kola double chi. Achise chi. Kumulongosa. Abai no mulongosa ama bere. Going? Mm-hmm. So that one in my right back, they call sarcoma cancer. But okay, I thought it was okay. Thank you, Lord. I'm done. I'm happy, whatever. But in 2015, now I hit a tumor in my spine cord, in the third vertebra, that was already touching my brain. So I had again another surgery, and they rasped me my brain here in the back because it was already into my brain. So I was paralyzed on my right side. I couldn't write, I couldn't feed myself, I couldn't walk, so I spent 3 months in a therapy hospital. So learning back again to do all those things. Kati kanso yoye na wagwa. Naafuna chuma. Mochi. Spinal cord we. Chuma angegende ya dara paka kubongo. Kati. Ngira na yuba ino jijambu. Yuri kansa ina mufunye. Ati afunye tumor. Egende ya dara paka kubongo. Naba paralyzed. Naba paralyzed. Tacha asobola kola chintu chona. Naamala ya male mieze satu ngaiga kudamu kubako nebu ya kola kutambula na kola china kola chini. Go ahead. Okay. That's gone. I'm walking. I'm fine. But last year, I started dealing with liver issues. So I joined the campaign in 2022. But by January 2023, I have to stop everything because my liver issue was so strong, so difficult that I have to stop and focus on myself, on my health again. Magati, ya joininga organization ya femu 2022. Jukire olwa ise mwebyo byonna tuma bichi.
But nagamba, you know what? Ekisooka yajja anoonya insurance alaba bintu kati you know teeberezaamu ebyo byonna byonna by'ayiseemu n'agamba n'okusomesa kansomesa abantu kakati mu 2022 waayita omwaka gumu ate ekibumba ne kirwala n'amala omwaka mulamba nga kakati alina okwefokasingako nga ye Now I finally recovered. You know, I'm stable right now. I still have to take care of myself. But for me, it's so important because I need to spread the word to people that don't wait until it's too late. Get a protection. I wish I can have the opportunity that health people have to cover and to cover their families, their income, saving, and be protected. Agamba nti ensonga lwaki yasalawo okusomesa abantu kubanga alowooza nti abantu bangi balwawo baprocrastinatinga nnyo ngaoli agamba njakufuna insurance naye agamba ye alina omukisa nti bazadde be baalinamuko kasente kyavudde abanga abadde ng'akola ki ayitawo naye abantu abasinga kuffe tetulina mukisa ogwo so ensonga lwaki asomesa abantu kubanga ayagala buli muntu afune omukisa awulirize ategeere nti tolinda kubeera protected because sometimes it will be very late 2024 I went back to the campaign and I went back because an event in March I believe was 3rd and 4th I went to a lounge 24 in Baltimore. So that event give me the push that I need to start all over from scratch, from zero, and help me. Okay. So, mu business yafe jukira nkugambe yali afuse marketing director. Na ye na amala omwaka mulamba nga atakola. Kati ekyo ne kimuzza nnyo emabega nga bw'omanyi bizinensi yonna bw'omala emwaka mulama nga togiriimu you know etawaanya naddala nga yali tannatuuka ku level emala kweyimirizaawo bizinensi kweyimirizaawo naye n'asooka abanga aggwamu amaanyi naye ne wabaawo omusomo gwe twagendako e Baltimore mu February jjukira amaze omwaka mulamba ng'ali mulwadde kati akomyewo agamba naye nina okusomesa abantu bano okutegeera ki kye balina okukola so n'abanga aggwamu amaanyi naye bwe yagenda mu musomo ogwe Baltimore n'agamba no abantu bakyetaaga okusomesebwa neetaaga okukomawo kati kwe kukomawo okuddamu okusomesa abantu So that event pushed me and give me the self-confidence, the enthusiastic, the courage to start all over again, spread the word, fight, build again my team, my base, because I lost everything. But I believe in the campaign. I love the campaign because it can have so many people. I don't have protection because I have a long history. My health is too complicated. But if I don't have protection, now I want to leave a legacy for my family, for my daughter, my grandchildren. So building people, it's a great business. It's a business that you can leave legacy for your family. I know one day I'm not going to be here. So I want them to remember whatever I did, whatever I went through, and that I never give up. I'm
again here, I fight all those cancer. I'm back again in the campaign, and I will succeed until the last breath of my life. Amina. Ana. Agamba. Nti, bwe yajja ekimu ku byasinga okumukomyawo ekisooka nga bw'akunyumiriza nti alwadde kansa emirundi etaano n'agattako n'agattako tuma n'agattako liva kati tasobola kufuna insurance insurance tewali insurance esobola kumuwa wabula ekyo ne kitamumala amaanyi n'agamba kale oba teri insurance esobola kumpa waakiri kansomesa abantu nzimbe ne bizinesi mu kusomesa abantu mbeere nga nsobola okuba ne ssente zensobola ne ligase gye nsobola okulekera abaana bange n'abazzukulu mu kuzimba bizinesi bagambe nti jjajja yayina bizinesi ng'asomesa abantu ng'asinziira ku bulamu bwe ne byayiseemu mu bulamu era abantu ne bayambibwa eyo ye ligase gy'ayagala okuleka era ekyagenda kikola paka lwalifa. I hope my story inspired, make you reflect on life, because something can happen tomorrow. Now you are healthy. Now you said, I don't need it. But what about tomorrow? We don't know what's going to happen tomorrow. So your decision has to be made today. Today, not tomorrow, not yesterday, just today. So I encourage you to think about it. Look my case as an example. I'm so proud and I'm so thankful for God that he gave me the chance to live and to spread my life story so people can learn and can help take the right decision for their life. Agamba nti yandyagadde omuntu yenna amuwuliriza oleme kutwala budde ng'okirowoozaako kubanga olumu kiyinza okuba ng'okirowoozaako ne kifuuka nga kiri very late nga tokyalina ky'osobola kwekolera nga ye bw'akugambye nti takyasobola kufuna insurance. So agamba nti story ye nayagala ensonga lwaki ali proud okugitubuulira kubanga ayagala atuyambeko abeere n'ekyo kyagenda ayagala atuyambeko mu kusoma ayagala atuyambeko mu kutegeera kiki naffe community yaffe emanye abantu bamanye nti okulwawo okusalawo olumu kintu kibi nnyo kitukostinga ssente nyingi nnyo so y'ensonga lwaki ayagala nnyo tuyigire ku story ye tubeeko ne bye tukola n'okusalawo mu bulamu bwaffe nga tetulinda lwankya tetulinda jjo wabula kati. Thank you very much, my sister. I am so proud of you. Trust me. I am hearing your story the second time. I know the last time we met, you told me you were sick, but you know, I didn't really know what was wrong, but just listening to your story, oh my God, I was like, oh my God. God is so great that you're actually alive. And yes. And the fact that you're ready to share the story with us, I know we are going to be together in Crown Plaza. I just want you to share that story again, because every time I listen to that story, I want to get another protection, because I understand I don't own life, right? And life can happen. Life happens. But what about if life happens and I can't really do anything? So thank you very much. I'm so proud of you. We shall definitely meet at Crown Plaza on Saturday. I can't wait to listen to your story once again and get inspired and, you know, change. And that already drives me a lot also to keep educating, keep
changing lives, because I definitely understand that eventually we can change our communities together. I'm so proud of you. Thank you very much. Bye. Oh, no. Anytime. Simanyi oba Simanyi na chakogera nze. You see, tujja wano ne twogera ebintu. Oba ne tu waliwo mwami gwe nayogera naye edda. Nagamba mwami kakande, njagala okuwa amagezi. Oli mwana muto. Ono nabuddemu na Bannayuganda. Olina emyaka, oli mwana muto wakajja mu Amerika, obudde ogenda bwonoona nti oyogera ne Bannayuganda. Bannayuganda baakyama dda. Bagenda kumalira obudde bwo bonna bonna bwewandimaze ng'okola ebintu ebirimu amagezi. Nze nteesa, genda ofune omulimu ogw'amagezi. Nze ng'omuntu, I think we can change. Fenna tuyinza obutakyuka, naye tusobola okufunayo abantu abatono abakyuka, abategeera kye twogerako. Just listen to that story. Omukyala amaze emyaka gye gyonna mu bulamu. Gyonna mu bulamu. Naye mulabe resilience ye. Gyonna emyaka gye agimaze mulwadde. Singa bazadde be bamufunira insurance nga mwana muto. Yandibadde alina ki? Yandibadde alina insurance. Okay. Probably yandibadde tafuna living benefits. Yandibadde tafuna, naye yandibadde alina terminal illness. Nga kitegeeza singa obulwadde bumukuba nga ali ku ndiri tasobola kudda, bandibadde balina ssente. Naye nga bw'akugambye nti ye yeebaza Mukama nti bazadde be balinawo okwo. Kakati munnange olwababo munnange. Abamu ffe bazadde baffe. Bazadde bo nabo batunuulira ggwe, basabira ggwe. Mukama omwana wange, kino wannange waatutuusizza Mukama. Kati just imagine nga nze ndi mu situation eyo. Bannange, this is very serious. We need to wake up. Twetaaga tujje tuwulirize, tusome, tutaking action. Ng'omukyala bw'agambye, tolinda jjo, si luli, si nkya, kati. Jangu obeere part of that campaign. Jangu obeere nawe obeeko ne bubuulira. Nga bw'ojja ku Zoom eno, jangu oyo n'omuntu. Kubanga omuntu oyo agenda kuyita mu mbeera ng'eyo, ani agenda okubonaabona? Kati just imagine omukyala oyo buli lwafuna obuzibu, ani abonaabona? Era famire ye yebonaabona. Gw'olowooza nti sente bandiyagadde zispendinga ku ye? But they have to. They have no choice. They have no choice. Naye imagine, ku myaka 13, kansa. Ku myaka 23, kansa. Ku myaka 32, kansa. Ku myaka 35, kansa. Ku myaka 38, kansa. Ejeja. Nalwala tumor. Nalwala isimanya nasanyalala nalwala liver yawona nti yawona yabadde na wano akoyajja nakola wano ne kugundi twabadde naye wano last evening mama na mandi. So banange
ebintu bino bye twogerako bya ddala. Njagala kufuna ku input yammwe. Njagala kufuna ku input yammwe nga twogera ku tu discussing eko. Nga bwe twerowoolezaamu mbagamba mbayita banaye mujje tusomi banaye mujje banaye waliwo olumu lw'owulira n'ogaana bannange ng'otudde mu kiruumu kyonna kyonna kijjudde Abachina kijjudde Abaganayeffe Bannayuganda tuliwa ng'abantu bali mu kukola ssente mmeka ezo z'okola era zigenda kuyamba zitya n'okubira omuntu essimu n'omugaba bannange munnange insurance kikulu munnange jangu munnange ekikulu batukubira nnyo amasimu ekikulu ekikulu oyo tava ku ssimu ekikulu we are helping you tuyamba ggwe nti abannayuganda baveeko yangu namukubira essimu ne mugamba muzeeyi kakati munnange omanyi insurance kikulu twagala twogeremu kanziremu nkubire mwana wange nnina kyenkola wano naye ngenda kukubirako atwala obudde bwe nankubira lungi nyo naga mwana wange mbadde nga nkulaba ku tivi muyimbayimba awo simanya mukola biki mbu muli baserebu naye bw'oba wava e Uganda olina okumanya ennaku yo Abannayuganda baveeko Abannayuganda bakyama dda genda okole emirimu mwana wange funa emirimu egy'amagezi va mu kusomesa Abannayuganda omusajja yayambuulirire eddakiika ennungi aga nagamba genda okole ebibyo ntadde linki mu chat awo bwe guba nga gwe mulundi gwo ogusoose okujja wano genda mu chat ntaddemu linki ogikiriikingeko naye nga bwe guba nga si gwe mulundi gwo nkusaba buli site gy'olimu tuyinamu omusomo ku lw'omukaaga luno gendayo otuule $2 wano ewaffe Crown Plaza $2 ziweeyo weeyo ne time oleete ne mukwano gwo oleete ne famire yo mutuule muwulirize because this is very important so ngenda kusaba bwe guba gwe mulundi gw'ogusoose okujja ntadde mu chat mulimu linki gigendeko ogijjuze omanye nga bwe ngeri guno omwezi gwonna tugenda kusoma financial literacy kutegeera kiki kye tulina okukola naye nga bwe ngambye njagala kufuna ku feedback yammwe ku mukyala kyasheyalinze mwami George ndaba George agambye bannange this is too much she's really a strong woman thank god she's here to testify George can you unmute mwami George joli wabula gundi yange endaba etuukabuuka simenya oba ndikiriyao George taliiyo mwami mukuni mwami mukuni mulaba wano naye ayinako sound naye ayinako sound simanyi lwaki gundi yange esirowo winze down mwami mukuni mwami mukuni naye katayinako sound amfune ku mukyala Robina mukyala Robina mukyala Robina waba taliiwo George agambye tasobola kwogera weebale nnyo naye mwami George nkusaba oddemu ogende mu chat omwo okirikinge ku link eyo ddiddemu ogijjuze mukyala Sophie kanfune ku intake yo maama mukyala Sophie mbe Sophie abadde Sophie ani undi yange eri very small ntandeke ku taabu wano simanyi lwaki mukyala Sophie mbegeyedde osobola okwogera maama oba tebampulira nakumpulira banemuwulira tukuwulira
Abam nze nze kulwange nkuuli. Okay. Loud and clear. Nange nkuulira. Okay, we are saying we will get our done. Emudin Annette. Hey, Annette, okay. Mbade soma echi mchatu mwanu nga mwami nsamba California abadde atutegeeza singa buli omu gy'oli eyo teeka wano mchatu okulaga wa gy'oli bannaffe abasomesa bannaffe mu state gy'olimu omusomo gwamwe gye gugenda okuba kituyambeko okumanya abantu bagende wa mu California tukiraba nti ogenda kubeera office location eri 1660 0 this Shaman Way, Street 276. This street or street, whatever. So, Bambi, Mwami Samba, what Wabagambi on Somo over Saturday, the Bugendo Kuba. Abadi California, Mwena, Mugende. I think California, the poor is my way for the Indiawood. Yeah, of course. Okay. Nayanga Bagendo Kuba, the Seven Jews, Bagenda Kolachi. Bagenda Bagenda Kuba. Ah, so it was what Bagenda Musomo, Mwami Samba, Bagenda Musi. Kajitunda. Kajitunda, njagala simanyo ba story juhuri de. Je, kuoli? Story juhuri. Njagala ku input yo. Oyo gira? Mbala msiza wa sone wanyawo. Mwami Kapalaga webala omusomo guno ne banne n'abakyala aba be musomesa nabo mu butuufu muyambye community muyambye community nnyo omuntu oyinza okubeera ne ssente naye nga tomanyi nga oba omanyi engeri y'ozikozesa naye nga tomanyi ngeri ntuufu ng'oyinza okwagala omuntu okutuula n'omuntu n'akubuulira which is very hard oba toyagala muntu akutegeerere naye mukwewaayo ne mulekayo ebipakasi byonna ne mulonda omulimu guno ogw'okusomesa mu butuufu kyemukola ky'amaanyi nnyo abantu bangi abakyusibwa engeri gye bamanejingamu ssente zaabwe kubanga mmwe abaadiibuudanga ssente ng'ozisitatuka Uganda tuli wano kawiikendi tuweerezeyo eza bbiya kati twegenderezaamukko twayiga okugamba nno sirinaawo kati sirinaawo tekyatuswazanga edda kubanga twafuna abantu abasomesanga mmwe mu butuufu mpuliriza sitoori y'omukyalo oyo ne neeteeka mu bigere bye oba ne nteeka omwana wange mu bigere by'omukyalo oyo nti essaawa eno God forbid omwana waakulwalako oyinza kukola otya ng'okuba kipakasi
omwana talinawo any saving, naawe wenyini omuzadde tolina saving eri awo. Otufa abantu abasinga wano tulivinga obulamu bwa paycheck. Paycheck weetabeerawo tomanyi nkya w'ogenda kusurvivinga. Naye omusomo guno guzibudde abantu abasinga amaaso nti wadde oli myaka 40 okyasobola okufuna life insurance eyinza okuyamba ku baana bo ng'oguddewo. Omukyala oyo engeri gye yalwalamu mu butuufu singa abazadde baali tebalina nteekateeka ntuufu yandifudde. So kituwadde nze nga nze kijja kulowooleza bantu balala kimpadde eky'okuyiga kyakatini kano kenfuna ndowooleze nnyo abaana bange gye bujja mu maaso baleme kubeera nga omukyalo oyo siri mumusalira musango naye muyigirako nti baleme kulwala batuuke mu maaso nga tebakyasobola kufuna insurance nga teri insurance eyinza kubatwala. Okay, webale nnyo. Ku Saturday tuli ffenna ndowooza. Tuli ffenna ewa. Ku musomo. Obadde owulirako bimu na bimu. Ku Saturday mpozi ogambye Crown Plaza wa Uban. E Uban, yes. Tujja kugezaako ko ne sikedi yange eri a little bit tight. Era ogambye wedde ogamba nti tuli bize tukola naye. Mulimu ebimu nga te byuno tolina ngeri gy'oyinza kubijjako. Jina. Nze kennyini ngenda kweregisteringira mpereza $200 ku simu yange. Ya omusomo gwa ssaawa 4. Ssaawa 4. Ez'okumakya? Yes. Munaabeerako like live streaming? Nedda. Nja kuweereza 20 naye mutufu sijjina weereza $200 ngenda kuregisteringa nze kennyini tumeetinge ku Saturday weebale nnyo okubeera kale kale Nchala Beatrice Nchala Beatrice Nchala Beatrice alabika ali ku mulimu Carolina. Carolina Joli. Mwami David. Sebo na leero tubaddeko n'abasajja. David, George, ne Kajitunda naye ali mu. Carolina, oli otye? Oli otye eyo? Nigeria. Omusomo ne gundi eyo testimony eyo. It's powerful. Amina, oli wakalu? Amina, batende ku mulimu naye nga mbawulira. Oli mu state ki? Ndi mu state ki? Boston. Dedan. Ku Saturday tuli ffenna. Si team member wa Lita. Okay. Nkutegedde. Kale, webale nnyo Karo. Sharing. Karo, olaba okubula kkooti yakwerabira. Okay, Annette. Annette Joli. Yes, coach. Tugenda bera wa ku Saturday. Tugenda kubeera mu Richmond, Virginia, tuli wano ku 5516 Falmouth Street, Suite 305. Okay. Abantu bwe kubaako omuntu yenna amanyi omuntu ali Virginia akufuna atya? Can you put your number in the chat and jogere nayo ogitekene mu chat? Sure. Enamba yange eri 757
6709730973. Njitadeko mu chat mumpereza namba z'abantu abali muno tubaite bajje basome fe tuli ba dola 15 zokka. Okay. Ojitadeyo mu chat? Yes sir. Okay. Webale nyo, take account in Virginia, take account details, take account just number, muntaja tegele. Oh, okay. Mami Nsamba, now can you share? Samba Joli. Diana. Michael, ngatona yita Diana. Mbade nsaba mbawe gundi feedbacka yomu chala nga wala tebana na vako. Abana ange mbala msiza mwina nyamu kama wa Yesu Kristo. Omuchala agambye musanyufu nyonyo. I love to share my story with you Luganda people. Thank you once again. Nti story ye temuswaza. Anyumirwa nyonga ajisharinga na abantu abalala kubanga. Yala abantu opportunity ajaga na nitakulachi. Tajirina. So that was her response. Thank you for allowing me to share. Okay, we are in. Diana Joli. Yes, Jendi Coach Mike e mundi yange. Ngenda kujitereza ko de nda weresi. Have you learned the truly green belt? Robina address your numbers. Nenda kuteka mugundi. E gundi yange vila che chankala nini. Nenda jipu kostinga address. Habali ya mkulemi okay. And this side Silver Spring muje green belt. Thank you. Okay. Abantu bonna bali ya Maryland. Obongo inayo mkwano gwali ya Maryland. Tumutu kwa asaganye. Tumufune. Asome. Tukenda msomo kuja kubera green belt. My consequence are in Denga, if you have a chance, come on. Dallas, Rachel. Mm. Dallas, it sold out. Né? They are trying to create another space. So I saw a kun typing, I can type in the address is 13111 North Central Parkway. Dallas. What are you thinking about that? I'm driving. 13111. That's 111. North Central Expressway. Dallas. A number young. Take them 857-333-8401. So they're still trying to create more space. 857-333-8401. Kuliko sento kuingira. $20 for lunch. Okay. So it's $20, yes. So but take a cab and kubire with I'm waiting for the communication about the extension of the seating. Have another job updating. Mayanja MA. Can you say hi? Mayanja MA. Hi. Madam Susan, you are never stable. He never. Mayanja MA. Ebi mumbi kwasa kwasa. Ebi kwasa. Ebi mumbi kwasa. Oliwa. Mayanja Oliwa. Mpulira. Oi kati nkulira lyo badobuze. Ogambi Oliwa. Wanjisebo. Oli uri dawa. Ndi wano ndi Massachusetts. Okay. Ani aku invite nze wano. Nze kenyini nerezi. Go LS. Okay, tugenda kubera nawe ku Saturday. Tujja kubera yo. Teka kasanti ambulire semu yo. 781. 354.
No, contact. 5715.